Mumbeera nga zino njagala okusira okwogera ku ntalo ezigenda mu maaso ewaggulu nga tufudde tukkirira speed ya waggulu nnyo. Obudde is not our friend, naye nga njagala okwogera ku ntalo ezigenda mu maaso mu music industry wa Uganda. Olunaku lw'eggulo mujjukire muno weekend twaggulawo n'amawulire g'omwana mulenzi Jose Chameleone ng'avuddeyo n'akola ekibiina ekimanyiddwa nga SuperStars Uganda Musicians Association wano mu ggwanga lya Uganda. Kyokka ate mwana muwala Cindy Fina Mugerwa na Victor Kamenyo Big Eye King Michael nabo nga balina ekibiina gye babalonda okubeera abakulembeze ekimanyiddwa ng'ekya Uganda Musicians Association. So mu mbeera nga zino mawulire mangi gadde gayitingana ag'okuba muno Chameleone yakoze ekibiina ekigenda okuba ate ekya Cindy ekigo era ng'empalana egenda kuba etandikirawo ne Cindy ng'ate tali mu kiro ekya SuperStars era ng'abantu bannyo bavayo ne bakoowola Cindy. Saidi zeri mu kibiina kya SuperStars Musicians Association mulimu Chameleone, mulimu Pallaso, Wizomanizo, mulimu omukulu amanyiddwa nga David Utalo namulabyewo, Sophie Nantongo, Betty Mpologoma, n'abalala bangi nnyo, Lili Pazo, Kabako, Fefe Busi n'abalala bangi. Saidi zeno mu koona eya B tulinayo Cindy Sanyu, tulinayo Fina Masanyalaze wa Fina Mugerwa, tulinayo Big Eye, tulinayo Victor Kamenyo, tulinayo Swahaba Kasumba, tulinayo mwana mulenzi King Michael, tulinayo bangi nnyo naye nga kigamba akasente ka General Salim Saleh ke kabakoze ekike kabaleseemu obuzibu. So simanyi aliwa ayagala kukuba ssente oba aliwa mutuufu oba si mutuufu, wabula abayimbi bano I think ke kaseera beegatte. So nakulo eggulo bayitiddwa wa mu kakiiko oba mu lukiiko olubagatta awamu walimu ku Operation Wealth Creation esangibwa Said Zawali ekamwokya era nga abayimbi bannyo babaddewo. Ekiwayi kya Uganda Musicians Association kyabaddewo mu bujjuvu n'ekiwayi kya SuperStars Musicians Association kyabaddewo, wabula aba federation bo saabalabyewo okuli omukulu Ragadi Emakarosi Kaye Wisdom nawo saabalabyewo. So awo ne kireetawo ko ate embiranye n'obutakitegeera bulungi nnyo newankubadde Ragadi yadde agamba muno federation etwala bonna then associations ezigwa mu team federation. So twagezezaako okwogerako n'abakungu abamu abavudde mu meeting eno, okwadde omukyala amanyiddwa nga Cindy Sanyu, okwabadde Pallaso Mulaso Mugogo omukulu omusawo w'omugongo ate nga noyogera ekibiina kya side eri ekya SuperStars Musicians Association ekya Chameleone, then ne Cindy Sanyu side ze naye kirabika muno wawaddewo obutakkaanya obunene ennyo mu kuva mu meeting eno eyabadde wali ku kitongole kya Operation Wealth Creation era kino nga kikulibwa omukulu amanyiddwa nga General Salim Saleh. So njagala kulagako ku byabaddeyo embiranye enkaayana n'obutayagaliza wabadde wali n'obusungu. Catherine Kusasa yadduse misinde, Sophie Nantongo yagambye bannange ebadde munda eyo byo naye ate omukulu Victor Kamenyo bamusibidde wabweru ku gate yasobodde kuyingira munda because teyabadde ku list ate nga bagezaako okukola ki okumaintaininga social distance ne SOPs ez'ebiseera bino ebya COVID-19. So katugendeeko katono olabirwa papu nga yabadde bwe tukuma tugenda kuba tugenda maaso namuli amala mangi nnyo tovaawo. Kakyakali munda abadde byese munyiziza mufaananyi byange nga mwe muli bana yemusembereko eno kamera zirina zuumu naye mwagala sokoleke kubanga tubadde tumanyi ababiri abawuma tubadde tumanyi nti teri mu federation ate tutegeddeko nti federation ne wuma mubadde mu bivumbi akakubo ki ekivuddeyo tusisinkanye ne bakama baffe okuva mu NCF okuva mu OWC era nga twongedde okukkatiriza ku nsonga y'abayimbi okubeera obumu era nga kiyakisanyu nnyo be tubadde nabo abasinga buli omu agikkaanya nayo era nga ensonga nnyingi ze tugayizagayizaamu wabula olwakadde meeting eyongeddwayo ku lunaku tugenda kuba tulubabuulira era tujja babuulira kitunaba tweyongedde okutuukako baganda bonna. Waliwo signs ziraga nti muneegatta kuba twawulidde anti era tusisinkanye ne twogera wamu abayimbi tuli kimu era tukooya abatwawulayawulamu era ekinaaba kivuddemu kwegaaya okunasingakaawo baganda baffe tubeesiga Sylvia Wori mukulu wange Ragadi ne Cindy president wa UMA
kyensiza okutegeera nti buli abadde munda akkaanya ku kyokubeera obumu era tujja kituukako tube nga twawulira ebisinga tetumanyi naye twagala kati tutegeere abaviirako okwegatta era nga be baffe era nga tugenda kuvaako okwegatta okuva n'olwaleero. ebizibu bye bimu so tukkirizganyiza okubeera ne meeting endala okweyongera okola ki nja okusiba mugenda kukola mutya mami kati awo tukole tugenda kuba ne meeting endala. We'll have another meeting but we'll communicate the day. Tujja communicating. Today has been a good meeting. Everybody successful. Twogedde ne twetegeera. Also it was a day to get to know the new associations eziriwo ne plans zaabwe bo. So today has been mostly an introductory meeting. So tugenda kuddamu tu meeting so okulaba how do we move forward fenna. Okay, Cindy nga gwe omuyimbi owakabi owoku TV president wa UMA endowooza yo ku kibiina ekipya ekya SuperStar erietya? So kubanga ndowooza ngu kintu kye sinaategeera bulungi okitegeera kubanga kyakatandika so tukiwe time tulyoke tutegeere nti you know what it's about, what's their mission as a new association is. Tuwulira baategedde nti UMA mwadde mufunye akasente nga tebalirwedde bagabanya. Simanya ne atambuza you know olwo olugambo lw'essente teri sente zingidde UMA as yet. Before we had of course 100 million that was put into the UMA SACCO and a SACCO is like system just okwewola sente neziddayo and that's it tewali sente endala era bana bali mu kwewola you know SACCO elitambula bulungi. Cindy oloza kamili niche kyamuletedde okola ekibiina ekikye nava mu UMA? Simanyi sobolaga nti kamili mumanyi byalowooza ne Pallaso simanyi I don't know. Simanyi lwaki batandise ekibiina kyabwe but every artist during COVID during lockdown ayina ebimuluma yenga ye. So maybe bo baleme kino bo basobola representing their own problem personally you know ne batandikawo ekyabwe but I can't claim to know lwaki batandisewo association. Madam Cindy bulijjo okola press conference nyingi n'ozifulumamu ng'oli musanyufu leero tukulabye onyiise osibye emitaafu mundabye mutanga nnyo abamu batugambye nti olina lubuto nti olubuto lwe luleese mmuudu. Nedda kyekikunyiizizza kale teri kinyiziza tuwulideko nti mwadde mwekuba ebyokonde mu nde soko tubuli babalimbye simanyi ani abalimba there's nothing that happened like that. Okay, Chameleone alina federation gya kulembera etwala associations zonna kati nga gwe omukulembeze osobola otwala UMA under that federation. That is what we are discussing and in the next meeting I guess we will decide. UMA as an association has really moved forward, you know. Tulina bingi nnyo bitandise already tukola tulikola ne OWC mwatulako ne MSC already we're working with them so simanyi abamu bagamba UMA kibiina kya byabufuzi era mu abakirimu muli bakkaada ba NRM bajja bakiproving nti Fina ayimbira NRM muyimbi wa NRM Michael wa NRM ayimbira NRM Biga muyimbi wa NRM kyokka be bakulembeza abali ku kibiina. Bano abantu baali elected 2 years ago. We tried to be electing that was you know it was before elections na buli kimu politics kanga tena kufuka kinene mu industry so nabasangawo nange ate nange mukimanyi nti I'm not into politics at all. Tolowooza nti n'obunafu bwa UMA bwe butandise okuleeta abayimbi abalala okwemegula? Tetulina bunafu. UMA is strong temuli bunafu. Kino kitegeeza ki abayimbi okweyawulayawulamu mwenda nga ate muli bayimbi? Simanyi ndooza mwali babuuzizza fenga UMA turegisteringa individuals we teturegisteringa nti tetuclassing abantu you know tetwawulamu so some people ekyo kiyinza okuba nga ye tekimukolera ng'omuntu ayaga kubeera recognized in a different way naye nga UMA twasala ntwakoowa abantu twogerera so ne tugamba tugenda okukola kyo kuregisteringa a person instead of registering a management oba another association. We want to have the individual so that Ssente wezija whatever comes it comes direct to artists. Tosuubira nti Chameleone okola ekibiina kyatuuma SuperStars agezaako directly okulumba UMA nti yaba upcoming? UMA is an association. There is freedom to associate. Tosuubira nti agiyita yaba upcoming? Nze simanyi tannakyogera so saagala kutandika
okwogera ebigambo bye sinaakuwulira bye simanyiko obukakafu. Kino kiraba nga oli president n'oli Kamiliyoni agenda beera president wa kiri ekibiina. Ba president bazze babeerawo bangi era naye bwe yeegatta ku layini ba president sikinaako buzibu. Sindiawo nyine ku mandi waliwo beeronda nga balina federation gye baataddewo nga bagamba ne wuma ejjeegatte ku federation. Ekirowoozaako kinaggo. Tebanaatuweereza ne paperwork so I can't officially comment. Ze sinagirabako. It's not there anywhere in our office or anything like that. Kaninde njifune because from there is when I will know what it's about, you know, ebyo byonna then I can make a decision. Waliwo olugambo lugambo paperwork bamukusindikira n'omusobola mu crash. Era nga bw'okiwulidde lugambo sinalaba ni paperwork. Oyinza bwa magezi ki? Sina magezi gembawa abasajja bakulu n'abakazi bakulu kitegeera I cannot claim to know a lot about what they want because I don't yet know what they are about. Cindy, are you a superstar? What? Are you a superstar? I think the fans decide, you understand? But tewegata ku kibiina ky'aba superstar kuba ffe tukumanyi nga Nze president wa umma, you understand? I'm already a president somewhere. As if I'm a solo artist nze King herself sobola kuyingira girl group. Oshtegera because I'm already a solo artist. So when I'm out of presidency, I will be just an artist and I have the freedom okubeera in any association I want. Uma express nze nnyo. Sirina buzibu ne umma. Lutala akyali muuma. Nze ndi okay. Cindy, David Lutala akyali muuma. Yeah, tewali yali akomezaawo kaadi ye so for that reason akyali mu umma. Kitegeeza bonna bali mu superstars bali mu Uma. Simanyi baana bali mu superstars. Chameleon. Chameleon still has an umma card. Tebagizangako. Sophie Nantongo. Wama Cindy wegende. Sophie I think has not yet registered with us.